muyiseeko wali eri ku majestic ngayasama ngebitiibwa byalimu bimanyi naye omanyi omulembe gwa museveni guno abantu bwefunye ebitiibwa natunuulidde ebuca maani yawonye takyali mulema sebo asuulayo omuggo n'alepuka baŋambye kati okutuuka kusaasira wali kusaasira kusaasira nokuuma mukuume kusasira nobawa gundi mukaseruge eyanoba namukubira luno oluyimba simanya kulikayo nawe ddeli sa mukazi oyo nanyini mama kalina bakuuma bukuume wekwogerera kati fulufiga biri byayogera nakuma kamera simanyi wogenda kubikomya baaba mulimu we babugira ne babuza ku facebook nga fulufiga alina bawemukira age ne bamukomyawo nga fulufiga ye mukazi yomu atawaana byavuma afudde olunaku olweggulo babadde mukigezo naye nga olunaku olwaleero bambikeka baddaka bwomanye emyaka musanvu ne bagibuuliza mu ssaawa essaawa sau ne bakubuuzizaamu emyaka musanvunaye zonna badde manyiea esinga okutiisa olusayansi ate sayansi abadde waleero abaana ba p7 bamaze pepasi zaabo olunaku olwaleero batumiddeo baholide mepasi era nga basireko ebyabwe bali waka tunatera obayita babanseni baana bayinaabazadde abagenda okukwasa abaana ebyejo lwakuba abaana abawala bamaze p7 olwoka omuddeko omutiitiibye nsanze ekyana mu takisi ekitalina mpisa kinanebintu kivudde ku ssomero n'ebisawo kikwataganya ebino nabirinebiri nekigamba njagala kutuula wano mbukameme leero nziridde mu takisi seegaano lwaleero kati bannange engeri gyewaffe baganye emotoka ezitambula na motoka yange bimanye byabagafunkati munnange bano abantu bagaba muwala kotyo njagala kutuulaawo kameme n'ebintu byange kaabantu nedda bambi bano be basooseo genda emabega otuule n'ebintu byo nga kiyitawo nga kituula emabega mu takisi bwe kitudde emabega mu takisi kaba nga kiddira ensawo emu nga kigitekaano kameme nga bantu bamugaba muwala naye mwana wabanna tomuyita ki gamba kale omuwala kiina mpisa nga bamugamba abakazi bambi ebintu byo bagenda kubitwala wanditudde nensawo nokitula naye emabega mpulira omanyi kyana wekibagambi temujasamira mwagala mbituule nabyo wano mbiteekewa bannaye abazadde ekintu kikulu nyo bannaye kyana ekiwala kinyiziza ngenza kitunona kiddugavu kinene kiri tekiina mpisa ebintu mukaage ku muntu omwekyambadde uniform eddugalaagambe mbu tekinaabo babaakimanyi munsobezizanyine bambi akuka meseji kagende eri mwenna abazadde mwenna naddala baganda baffe baholide makers aba p7 abagenda okubeera babansen bana dakamingia banange tubegayidde mbere nempisa muyiga okukola ku mirimu ewaka naye nga nolwekyode tugenda barisa leero tulina baganda baffe aberikodi bayimbye nonga basindika ku whatsapp nabaabaze muholide bagambe berikodi merikodi nge banange vidiyo tefayo betwala mbizi kikulu tetuyina enamba yasimu gyolaba ewali evenin 0302 82 85 werikodiaaaaaaaaaa obagambe twamaze p7 kati mutwerinde naye muze mumanye gye muze simuzannyo
Banange bajja bayimba munamu abafumbo waliwo abafumbo abagambye oh my goodness buwummudde naye mukyali baana bato mu Uganda mwegenderezemu abato bonnaku ogenda kwewagamu mu balolensi tugende mu WhatsApp request Mr. Tunsalaya kayimba kalema ne babitusi kagenda wekati kutujja kutujja Kwa hivyo kaweleza. Kwa hivyo kaweleza kwa mama wange naruko yungo. Netata wango wentewe. Nebaganda wange. Bye bye. Yagala nzenze kaululu. Hawadulululu. Lafu yange ulamu ulazi. Oh. Webale kuntengela. Nana kutengela. Amani anseba bibi bulungi nena mengo pisto tune avon ebali kuweleza mbagala nyo kaweleza ko mami dadi ne bakozi ba dream bonna tebagala nyo pisto tuweleza nze mpa Helen wanetoto sawa ya kaimba kasindi kaita bumpati kuweleza ko mama wangine mkono jangu jona Ze Esther sawa kaimba kare manna makula gutuja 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 Natali baby omutima gubera gutuja pesta tunkwagala